yes 1212 tukwaniriza naterako mu kitundu gwaffe omuganzi okumanyikidwa nga Uganda mu Kamoli. Dr. Mza Sebunya avuddeyo nalangira eyali wabba Rema Namakula amanyikidwa nga Sally Moses namugamba weewumuzeeko genda osale ebirevu byo genda olya emiwogo gyo bino nno tuli ku nsonga za ggwanga tewenkana Bobi Wine tewetaaga na kuba nti omwogerako fa kubikwatako genda osale amalevu go gatiisa abaana ku TV kugambye tukaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikidwa nga Uganda mu Kamoli amanya n'eddoboozi bamutambi Kimso namalundi Kiboya Maxwell Junior webale kuba nti otambula nange Bulad webale kuba nti onjagala nnyo gwanjagala nnyo nange nkwagala nnyo webale kuba nti ombereramu blood wange yes mpola pick up on yourself olunaku lwaleero ngenda kuba nti kutuusaako Dr. Mza Sebunya simusanyufu na bebe kulu oluvannyuma okuba nti obaolyawo President Museveni waliwo bye yayogedde mpola nga beretinga ku musajja mukulu amanyikidwa nga Bidandi like Sally Moses ow'enkima yes system 1 today so big up on yourself Esther nkutumiddeko mukwano nkutumiddeko Esther yes wale kumpa molalo chohaire nice nawe nkutumiddeko leero ntumirako bapya bokka yes chohaire nkutumiddeko ne bachali bange menna bapya abazze mu weekend mpola kusaba ekintu kimu genda wansi osigalenga yes ononyako nkutumiddeko gwe nga wakanegattako bambe nkwagala nnyo nawe abakadde bambe muli bachali bange mbagala nnyo mpola mwe bali kuba nti mutambudde naffe ebbanga lyonna mbagala nnyo Rauma nkutumidde mu baby yes wala kuba nti otambula nange ebbanga lyonna omukutu guli gumu Uganda mu Kamoli genda ku Facebook nonya page eyo Uganda mu Kamoli genda ku Twitter nonya Ntambi Kimso yes genda ku Twitter nonya Kimso 16 then ku Facebook nko Ntambi Kimso go follow me there big up on yourself solo kungatako mpola nange ne following back chiri Kampala 2020 tugenda mu 2021 akalulu kagenda mu maaso yes banji bebasubiza okuba nti bagenda mu kkomero lw'okubba abantu n'okufera abantu sono lwekyo tulina okuba nti tweberera mu Uganda kino kinyuma mpola Rita Kais big up on yourself ogamba otya mukwano yes waliwo omukyalo omulala yes mulabyeko erinnya by the way kale ka go omukyalo no erinnya linvuddeko naye ng'ate mumanyi kyali wange yes kyali oyo omukyalo oyo abeera ne ba Promise Kenzo omuwala oyo bamuyitaani omuwala oyo ayagala nnyo Bruno K Lucky Glory yes Lucky Glory oba Gowi nkutumiddeko nawe webula kuba nti otambula olunaku lwaleero nkuleetedde Sally kwogera ne Dr. Mza Sebunya mpola Dr. Sebunya ageze maaso nokuba nti amulabisa gambye akikasero kuba nti otuulo okadde ogambe kyaliwo nti omuvubuka gwe bayita Kimso nabwe kityaze atusosotere ebigenda mu maaso mu ggwanga gwali ebweru w'eggwanga kikasero beere nti ogafuna agaffe Kampala nawe ogatambuze yes abantu bagamanye kugambye subscribe gwatana bakuba nti osubscribe nga gwe subscribing edda big up on yourself there so Bawarema Namakula si musanyufu ne yali oba ne ex boyfriend wa Rema Namakula nkiddamu Dr. Mza Sebunya nga bwe twogerera yali mu mitambo gya Rema Namakula Dr. Mza Sebunya nga bwe twogerera yakuba Rema Namakula amatoke Dr. Mza Sebunya nga musawo w'omuntu w'awansi ow'abakyala ennaku zino ajanjaba Rema Namakula nabunyawe mpola era nga we twogerera omusajja ono si musanyufu waliwo byagenze yes nateekayo ku social media mpola ku Facebook page ye so tugenda kuba kutuusaako wano nno kiva kuki lwaki yabitaddeyo lwaki ensonga lwaki alumba bebekulu n'ebisigaddeyo biki byagambye bebekulu byetugenda okuba nti tukutuusaako muganda waffe nkugambye guno omukutu gwa tabu Uganda mu Kamoli kyokka olina okuba nti okufollowinga nawe okubatandika okuba nti ofuna ebyakabi
President Museveni yavuddeyo n'agamba nti balaba Bobi Wine agezaako okuba nti oba oliawo yeegwanisa entebe wa president era nga akakasa abantu nga bagenda okumalawo dictatorship mu Uganda. Wano nno President Museveni yazigezi maaso n'ogamba nti Bobi Wine agezaako okuba nti awuliriza Abannayuganda ng'abasuubiza ensi n'eggulu naye ng'ate ye omuntu nga ye alina ebyokukola talina biseera kuba nti oba oliawo abeera yes awa time ye agiwa omusajja omudongo omusajja omuyaga omusajja atalina future. Wanono mpola President Museveni kulalize yavuddeyo era n'agamba nti Bobi Wine bamukwasa Bebe Cool nti Bobi Wine yes yamukwasa Bebe Cool mu butongole era nga Bebe Cool yakola ku nsonga za Bobi Wine. Ebyo byonna Bobi Wine byakola mutasobola kufuuka mukulembeze wa ggwanga because tamanyina biruma ggwanga era nga agambye nti bonna bamwagira bamala biseera mpola oh my God President Museveni watabbo nnyo nti ddamu olunaku lwa leero President Museveni yavuddeyo n'agamba nti ensonga ze yes ensonga ezikwata ku ggwanga talina biseera kuba nti azimala nga zidiscussingako ne musajja munne amanyikiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi era ng'agambye nti ebiseera ebisinga alaba abantu ku TV nga batandika okuba nti bamukomparinga n'akavubuka akato oba oliawo kagamba nti akasumbuyi tekalina future mu politics wa Uganda ng'agamba nti alaba ebiseera ebisinga nga bamupima ku kaana kato ebiseera ebirowooza ku mwana Kyagulanyi tabirina mbuye ebiseera bye abimala nga alowooza ku national issues era nga yagamba nti ebiseera yes ensonga za Bobi Wine n'okulowooza ku Bobi Wine yabirekera Bebe Cool era nga Bebe Cool amanyi bulungi ensonga za Bobi Wine era nga atusuubiza nti Bebe Cool agenda kuba nti oba oliawo ahandolinga ensonga za Bobi Wine amikabule wanonno eno statement yasesezza abamu oba oliawo nenyiza abantu abamalowooza nti oba oliawo Bebe Cool atagwanidde kuba nti ali mu level yemu ne Bobi Wine naye ng'ate omu ku bo tata wa munne omu ku bo yalaga munne kuba omu ku bo bano bakyali bonna ba mikwano aba blood ba mikwano sometimes tebakolagana sometimes bakolagana bano nno bonna abisanya Bebe Cool ali mu silent majority musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine ali mu people power ne nopo mpola Bobi Wine atadde ku President Museveni amaanyi naye ng'ate Museveni agamba nti kama nimbaya oye obuseera byange amagezi gange ebirowoozo byange biri ku national issue nze ndowooza enguudo zigenda tutambula zitya tugenda funa tutya amafuta yes company zirina okuba ntukozesa okuba ntufuna ebyobugagga mu Uganda so si kulowooza ku muvubuka akeera ku makya nalowooza esada bigambo bya President Museveni bannange ono omusajja ajooga mpola Dr. Musa Ssebunya ate yabadde musanyufu na nsonga zino nga Museveni bwe yazitaddeyo era nga olunaku lwa leero avuddeyo n'ayambalira Bebe Cool ng'agamba nti Bebe Cool lekerawo okuba nti olowooza nti oli mu kategori yemu ne Bobi Wine. Bobi Wine yakuleka dda. Bobi Wine ebintu byakola tosobola kubituukako ebirungi byagenda okutuukako obirootako. Bobi Wine ali mu birooto bye byatambulira kuva mu buto wagezaako okuba nti okopa Bugi Banton era nga omusajja oyo ogenda mu maaso n'okuba nti okopa eddoboozi ne byakola kugata n'erinnya erya bandi ye erimanyikiddwa nga Gangamel International. Wanenno Bebe Cool bandi ye oba music group ye bagiyita Gangamel. Wanenno kikulaga nti oba oliawo omusajja ono byayogedde bituufu. Yes wanenno Dr. Musa Ssebunya agambye nti gwe wegomba Bugi Banton oba Bujo Banton ennaku zino Bobi Wine yasiba naye bekubira akasimu era nga Bujo Banton Bobi Wine ebirooto bye mwatambulirako lekerawo okwepima mu Bobi Wine lekerawo kumwesibako yakuleka mailo zawe gwe yakuleka nti Bobi Wine yakuleka mailo otunulira ebintu byokola ne Bobi byakola byanjawulo nnyo. Bobi Wine yagenda mu bitamu byafaayo bafuuka president oba talifuuka president yagenda mu byafaayo gwe onoonya kuba nti oyogerwako ku TV enkeera ofune yakwayo miliyoni 2 mu buyimba bwoyimba obutanyuma bigambo bya Dr. Musa Ssebunya si byange wanonno tetumanyi oba Uncle Bebe agenda kuba nti amanukula naye ng'ate bino byonna byayise ku social media page
ya Dr. Musa Sebunya. Si bigambo byaffe byayise ku page eyo era naffe ne tugamba nti katubituuse ku lutalo lwa Dr. Musa Sebunya ne Bebe Kulusima Nywe Luva. Abamu bagamba nti oboolyawo olwennalwana lutalo olutamukwatako kubanga naye omusikazi yanyaga kuwa Eddie Kenzo nga Eddie Kenzo yanyaga omukazi ku Bebe Kulu ate nga ne Bebe Kulu oboolyawo yamujja ku Linux. Kugambye bampita Ntambi Jimson number Rich Boy Maxudi Junior. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti otwagala, webale kuba nti osubscribinga. Yes. Akekasero kuba nti ever otambula naffe netusalawo ne tuba nti tukutuusaako ebyetabu era nga naawe abeera wano oli wa tabu oli wakabi kubanga abakabi babeera n'abakabi. Mwana wa maama gwasinga okubeera owakabi kubanga otuwa time nojja wano n'obeera naffe. Nkugambye bampita Ntambi Jimson number Rich Boy Maxudi Junior. Genda obagambe nti kacali kataddeyo da story bajje bazinonyeko mpolampola gikwata ogisharinga bagituukeko baleme kwebuzaabuza balowooze mpu tebagawulidde balina okuba nti bagawulira. Nkugambye yeyo energy gye tukozesa wano bampita Ntambi Jimson. Mbagala nnyo bana bamama Uganda, bannayuganda mwenna mbatobiddeko, bannayuganda mwenna ne batali baffe abanyarwanda. Yes, abanyarwanda bafuuka bannayuganda, naffe twafuuka abanyarwanda mu nsonga emu endala bafuuka baganda baffe. So n'olwekyo batali baffe bannayuganda n'abanyarwanda mbatobiddeko ng'owulira Oluganda nkaba nti bikaponi yosofola kwati mutambula naffe. Yes, byebyo bifa mu Uganda wano nno gunano media center ya Uganda, media house ya Uganda ebifa mu Uganda olina kuba nti obijja wano. Nkugambye bampita Ntambi Jimson muganda wange olibadde mukwate ononyako ku social media zonna. Genda ku Facebook oteeka mu Ntambi Jimson ojja kunfuna, genda ku Twitter kosa Jimson 6 genda kunfuna, ate ku Instagram kosa Ntambi Jimson 5. Tubiddeko kyali wange amanyikiddwa nga Wi-Fi Jiboji, Wycliffe Jiboji, Wi-Fi Jiboji. Kutumiddeko all the way from 90.8 Metro FM. Pick up on yourself. Love you so much my bro. Till next time.